E motoka eno ekikacha Toyota Mark Grand ngabo ogira mu bulungi bwayo teina kijitawanya wadde ekyokkola kuvuga buvuzi emotoka eno ngenda jikuguza milioni 13 naye nga ntesa mwaka tono tono emotoka eno mu bulungi bwayo ngabo ogira ba omwaka gwayo ebera 2 cc amafuta eri 2.0 ebatanywera koddala atenga eri vvti.